Waliwo ebipya ebizuse ku Sheikh Muhammad Kirevu eyakakubwa amasasi. Wabula oluvannyuma lwa Sheikh Muhammad Kirevu okubwa amasasi, polisi yavaye nefulumya report negamba nti esonga lwaki bamukubye amasasi yabadde agezaako kuresistinga okukwatibwa, era esonga lwaki bamukubye amasasi agamutiddewo. Ono badde bagamba nti bamususpectinga okubeera omu ku abo abasponsoringa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda, era nga bagamba nti aconnectinga n'abayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Wabula oluvannyuma lwa polisi okufulumya report, aba familia y'omugenzi bavudde ne bawakanya report ya polisi nga bagamba nti polisi erimba. Era oluvannyuma lwa familia y'omugenzi okuvaayo ne boogera ku songa z'omugenzi, bannayuganda bangi bavudde ne bakomentinga ku songa zino nga bagamba nti ebitongole bya security bakola kikyamu nnyo okuba basuspect ya masasi abantu abateeberezebwa okubeera abatujju, babakubirawo amasasi mu process y'okubakwata ne bavaayo ne batulimba nti babadde bagezaako ku resistinga. Era abamu ku bakulu mu ddiini y'obusiraamu n'abavudde ne bakomentinga ku songa eno ne bagamba nti tebalaba songa lwaki ebitongole bya security bikuba basuspect ya masasi agabatirawo, kubanga ne constitution omuntu emuwa eddembe ery'okukwatibwa bulungi nemukwata era nemubuuza nemusobola kumanya nabo bakola nabo, naye kati mwe omukwata nemukuba masasi temujja kumanya obubinja obwo bwakwatagana nabo okulaba nti batwala ebikola ebyobutujju mu maaso. Wabula tuba tuli awo General David Muhoozi, era esawa zino ono ye State Minister owa Internal Affairs, avuddeyo n'ayogera ebipya n'agamba nti bannayuganda mubadde temanyi nti ono omusajja muzibu nnyo. General David Muhoozi era ono yaliko Chief of Defense Forces agamba nti Sheikh Muhammad Kirevu yali omu ku bakomanda abakomandinga akabinja k'abayekera ba ADF, era agamba nti yali omu ku abo abarecruitinga abantu wano mu ggwanga erya Uganda okwegatta ku kabinja k'abayekera ba ADF. Era agamba nti oluvannyuma lwa Parliament okuvaayo mu mwaka gwali gwa 2002 ne bayisa Act egamba nti omuyekera yenayena oba omuntu yena alwanyisa government bwavaayo neyewaayo mu mikono gya government bagenda musonyiwa bamuleke addeyo mu bantu ba bulijjo. Era David Muhoozi agamba nti omwaka gwali gwa 2005 Sheikh Muhammad Kirevu yasonyiwibwa n'addayo mu bantu ba bulijjo, era mu kumusonyiwa government yamuwa ebintu bingi ebyokutandikirako obulamu, bamu ebintu ng'emifaliso, blankets, ebintu ebyokozesa mu farm, era ne bamuwa ne sente enkalu asobole okutandika obulamu obupya. Wabula David Muhoozi agamba nti ono teyalekera okukola emirimu gya kabinja k'abayekera ba ADF, era yasigala arecruiting abaana okubagatta mu kabinja k'abayekera ba ADF, era yasigala atwala emirimu gy'abayekera mu maaso. Era agamba nti yeewuunya bannayuganda bavaayo ne bakomentinga nti gavumenti yakoze kikyamu okuba Sheikh Muhammad Kirevu amasasi. Wabula agamba nti ono omusajja abadde musajja muzibu nnyo, abadde akyakola emirimu gy'abayekera, so yensonga lwaki babadde bagezaako kumukwata mu kuresistinga ne bamukuba amasasi. Wabula bannayuganda si bamativu bavudde ne bakomentinga ku songa y'okutta basuspect. Era ne Bobi Wine yakyogeddeko ng'agamba nti muvaayo ne mutulimba nti suspect esonga lwaki mumukubye amasasi abadde aresistinga okukwatibwa. So singa bano basuspect mubakwata bulungi, musobola okumanya abantu be bakwatagana nabo mu ggwanga oba mu public, awo ne musobola okumanya nti mubalwanyisa bulungi. Naye suspect bomukuba amasasi abatajja kuwa information, naye nga esonga zo bwezikyali eggwanga likyali ku panic y'amaanyi, bannayuganda bakyebuuza ebibuuzo naddala ku songa za security kubanga obunkenge bukyali bw'amaanyi. Naye the buzz yuji kwetukyali gwe kyolina okumanya nti obeera vigilant, kyolina okumanya nti naawe oteeka ku muno eriiso tusobole okumanya nti tulwanyisa ebikolwa ebyobutujju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Gwatanaba kusubscribinga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna. Naawe aina opinion yo genda mu comment section. The buzz yuji kwetuli 24/7 wetuli okulaba ntukutuusaako esonga nga bwe ziyimiridde.